Kale, mwebale nyo, mwebali yadalo kubanga mugo bedela. Oliku Uganda lifestyle. Ze, Salina Sif. Mwasuze mutia mjebale keja alero. Mwebali nyo, bimutu usake ngaro. Kakati, waluwo pasto mu. Ngono, agenda kubanga avunanibwa. Ogo kabasanya abaana 13. Nga banobo na abadde abakabasanya obali abakabasanya mu nsonga za Sodoma. Wenjogera ku nsonga za Sodoma mba ntegeeza nti yali ono musajja nga n'abaana bano balenzi wabula nga abakabasanya. Kati ndozaawo mba ntegerekese bulungi. Omukulu ono nga manyage ye Mr. Didas Mpaji Bakulu. Ono yali HM kusomero lya Rio Infant School ewa Kiso. Eranga bwatyo aina abaana bagenda maso n'okubanga asomesa. Wabula ono yali takoma kugwa kubeera Headmaster kyokka oba akulira essomero. Wabula ng'akolanga waddeni. Waddeni ye muntu oyo asula n'abaana abalenzi oba si kusula nabo direct. Wabula okubanga alabirira abaana abalenzi mu mbeera y'okuba nti bali batya basuzeemu. Tebaina buzibu batuseeko, baina obukuumi obw'enjawulo, ye muntu waddeni. Oba omuntu avunaanyizibwa ku baana abalenzi abali mu kisulo. Kakati yono yali akola emirimu ebiri, mukulu Didas Mpaji Bakulu. Ng'akola ogw'okubeera omukulu w'essomero, wabula ng'akola era nga alabirira ekisulo ky'abaana abalenzi. Era nga kigambibwa nti ono yali asulira ddala mu kisulo ekyo eky'abaana abalenzi. Wabula ng'ebuziba ekiro mu ttumbi. Nga abaana bano aina engeri gy'abatwala gy'asula. Era nga batwala gy'asula nga akola ebintu eby'enjawulo nga bimenya amateeka oba nga akabasanya abaana abo baba atutte eyo gy'asula. Era kompleyini yajja oluvannyuma lw'abatuuze okubanga batandika okwekengera. Bagenda okunoonyereza ng'omukulu ono kituufu abadde abikola. Era ng'ono yabikola wakati w'omwaka 2018. Ne 2019 ono ne balyoka bamukwata. Era mu mbeera eyo ono bamuvunaana oba agenda kuvunaanibwa emisango etaano okuli nga gino emisango etaano gya kukabasanya baana oba emisango etaano nga gya kukukusa abaana oba kitwalise child trafficking. Kakati aina n'emisango emirala 7 ejokuba nti ate gye yali akabasanya baana mu nsonga eze za Sodoma. Gye misango 13 egisuubirwa okubanga gimusalibwa obanga gimuvunaanwa mu ssaawa yonna mu kkooti gy'agenda okubanga agenda. Era kkooti eno ejja kwekulembera omulamuzi David Wangutu si nga yagenda okubanga ayimira musango guno okubanga agulamula. Era ebinaaba bivuddeyo oba ebinaaba nga bitegeddwa bulungi oba nga bisaliddwa omulamuzi ono tujja kuba tukutegeeza. Naye okusinziira ku kiriwo oba emisango egyo singa giba gimukka mu vi, ekibonezo ekitono kiba kyakuwanika kalabba oba okusibwa amayisa. Omukulu oyo Didas Mpaji Bakulu Headmaster kusomero lya Rio Infant School ewa Kiso. Tulinde omulamuzi ky'anaatugamba era tujja kuba tukibagamba. Eyo nga nvuddeyo, waliwo abatemu abawambye abaana 2 ekatwe. Era bano ne babasala, omu n'afiirawo ate omulala n'atwalibwa ng'embeera ye si nnungi. Era nakati akyali ku ssaala, taasulewo, taakeese, yali ku mimwa gy'abantu. Bane kitalo nnyo, naye bino bihappeninga mu ggwanga lyaffe era bibeerawo nera weebiri nga bantu bibabikola. Abatemu abatanategerekeka be balumbye ekatwe mu zooni 2, okuli zooni eya Nansuwa kusate mpuzi ne zooni ya Nawanku. Zono nga zonna ziri mu katwe nga sawa oluguudo olwo lwa Queen zooni lubaawula bokka. Oluguudo olwo lwa Queen wa Queen ziwe mu luzungu nga lwe lubaawula. Bano nno abaana abaasaliddwa kuliko Shakira Nansamba ono nga azaalibwa Asadu Sembatya. Era ono
Yageze maso n'okubanga awambi okusazadde 12 ez'okumakya ono yadagaza okubanga agenda okusanga kitaawe mu katale. N'akwatibwa era n'asalibwa. Wabula ekyessanyu oba ekizaamu amaanyi nti omwana ono teyafudde baamusaze ebiso bibiri mu bulago ne bamugattako n'ebiso ebirala bisatu mu lubuto. Wabula ndowooza bano balowooza nti afudde ne basuula ne batambula ne bagenda era wano abatuuze bwe bamusangidde ne bamuddusa mu ddwaliro nga nakati akyabonaabona nakubanga ate mpozza n'obulamu asobole okubanga babuzza. Babadde bali awo kakati ate ne Trace Nakanwaji ng'ono ye mwana omulala myaka ena, actually Shakira yadde wa myaka 8. Trace Nakanwaji myaka 4 ono naye yawambiddwa mu maka ga jjajjaawe era jjajjaawe nga Joseph Namakula eyabadde agenze mu Kampala okubaako byagula kakati abaana n'abaleka awo nga bazannya. Mu kuleka abaana ndowooza oli baabasoberedde n'agenda n'akwata omwana ne bamusalaasala mu bulago ono nno baamusokoddemu n'ebyenda ne babiteeka awo ebbali. Banayiwulira ettemu, wulira embeera abaana gye bayisibwamu. Bwe babitadde ebbali bwe batyo ye bamuggye mu bulamu ese bakanyiza kunoonya mwana ne banoonya omwana ng'omwana bamusudde kyenkana kinnya na mpindi n'ewaka w'abadde asula futi nga 10 bwe bamusudde. Kakati nno bw'atyo naye omulamu gw'ensi n'abwabulira. Kale nno banaye twegendereza nnyo mu kaseera kano ng'abaana bali waka. Si birungi eri abantu abamu abantu bafuuse bazibu nnyo era poliisi yagenze maaso n'okubanga ate etandika okunoonyereza. Naye munnange tolinda kunoonyereza kwa poliisi ng'enoonyereza kuwo, tusooke tukuume abaana baffe poliisi naye yongereze ku bukuumi nga naffe twefuddeko. Munaine Katonda ayamba omuntu oyo afuddeyo kubanga yeyambako ssaako n'okumusaba. Kale abaana abo kitalo nnyo, famire zaabwe newakubadde ono yawonye oba nga akyawonyeewo, mutuufu obulema obugenda omubeerako ate munnaye buba buzibu nnyo. Kale mutumusabire abeere nga ssuuka bulungi nnyo ate n'oli munnaye yavudde mu bulamu bw'ensi eno Katonda bw'atyo bwagire ebintu bye. Tusabire bazadde be bagume ate ne baganda be n'abaana bambi babadde azannye nabo kino kikangabwa kyennyini ne mu zooni yonna gye badde babeera kubanga munnange omuntu tazikawo. Nze salina sifa kumata 10 mpera mwebali nnyo kubanga mugoberera oli ku mukutu gwa Uganda Lifestyle.